Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Waliwo munnaffe waŋŋambye nti omwana wo yamize ensigo z'enkooge. Omwana waŋŋambye yamize ensigo nti naye weeraliikiridde nnyo. Kyenjagadde okubeera nga mbabuulira mmwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, naawe eyambuuzizza ensonga eyo oba eyafunye obuzibu obwo. Ensigo zino abaana bazimira nnyo, naddala abaana abo abato. Yo luteeka mu kamwa ng'amira bumizi, anuunamu katono n'amira. N'olwekyo omwana bw'agimira talina buzibu bwonna bw'aba agenda kufuna. Era bw'agimira kati ng'eno nga bw'ogiraba, ate efuluma bufulumi, efulumira mabega. Nga bw'agimize bw'aba agenda ogifulumya emabega. Obusigosigo buno obusinga buno bubeera mu bibala, tebulina buzibu. Bw'obeera okamiza oba omwana waakamira, toba na kutya kwonna, abeera ajja kukafulumya bulungi nnyo, kaba kajja kufulumira emabega. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.